University y'eggwanga education sector eno kukya nnyo nno mu education sector etegeeza ki eri abayizi naddala ku mutegero gwa waggulu? Webale nnyo ssebo. Nja kusaba ompe akadde nga bw'ogambye nti ndi mukulembeze mu institutions. Nkuwa oluwalo bannayuganda bayinza obba tebamanyi buzibu bwe twolekedde. Bassebo ne bannyabo nina obuzibu ku bukulembeze bwa Uganda ng'omuntu kubanga busaagira mu nsonga ze tutalina kusaagiramu. Muli nsi enaagenda mu maaso teyinza kusaagira ku byansoma, teyinza kusaagira ku byabulamu na byakwerinda bye bisingamu omuzannyo mu Uganda. Ndi ku Lwokusatu lwa wiiki ewedde nawandika petition ne bakulembeze bannange ne tugiwa Speaker wa Parliament. Ne tugidiscussinga ne Speaker wa Parliament n'ensonga ezaffe ze twawaayo ku lw'abayizi. Ku Lwokusatu lwa wiiki eno nga sinagenda mu content. Ku Lwokusatu lwa wiiki eno Speaker wa Parliament n'ampita n'abakulembeze b'abayizi abalala mu universities n'ayita ne State Minister of Education Mwami Kirizesto Muyingo w'ekitiibwa Kirizesto Muyingo ne State Minister wa Finance ne ba commissioner abalala. In line twawa petition gye twali tuwaddeyo. Petition yaffe sijja kugigenda nnyo munda ku bye twali twogerako n'enyinza okuwa kye tuyita prayers oba bye twasaba gavumenti. Twasaba gavumenti nti ejjewo kye bayita online studies. Kubanga universities ziri mu kaadoptinga kye bayita online studies. Ne tugisaba ejjewo ekintu oba eteekewo embeera ekakasa abayizi n'abazadde nti abayizi bemuzizza ku ssomero abali mu mwaka ogusembayo ku final year banakkirizibwa okukola ebibuuzo. Ngamba ku universities nti banakkirizibwa okukola ebibuuzo yadde nga banaaba tebasasudde kasente, then akasente ako bakasasule either before graduation oba mu kureceiving transcript zaabwe tebajja kufuna mpapula zino nga tebannakola ki. Ne tusaba gavumenti mu petition yaffe nti ejje emisolo oba taxes the institutions oba obadde tokimanyi nti amasomero oba universities nga za bwannannyini zisasula emisolo ate mingi. Ne tusaba gavumenti egisuspending. Tugende kwera mukumulamu katono nnyo tugende batukomawo n'ensonga ezikwatagana n'omusango ogwa kkooti ogubadde mu kkooti ogwa NUP Kibalamanga ate ali wamu ng'agwisanya obwenyi ne Honorable Kyagulanyi Ssentamu ku by'ekibiina. Tovaawo. Kale tukwaniriza wewe kuba nti okyali naffe okuva gye twatandikidde paka wano. Programu zinga bwendaba tukubaganya ebirowoozo ku nsonga zino Bannayuganda. Bwe tugeredde mu kuwumulamu tubadde tukyayogera tukyakubaganya ebirowoozo ku nsonga y'ekitongole ky'ebyenjigiriza kubanga nno kino ekitongole bwe mugongo oguzimba eggwanga. Ebitongole byonna biba byetaaga obuyigirize. Tusobola kuba nti oli okola ku byanguudo ng'ate tolina buyigirize. Tusobola kuba nti oli muzimbi nga tolina buyigirize. Ebyo ebizimbe ebigwa buli kadde ne bitta abantu sako n'okwonoona emmaali y'abantu. Kale no kitegeeza nti wekituuka ku byenjigiriza kya muwendo nnyo era nga kya makulu nnyo. Mwami Joseph Mirundi, kiki what is the way forward? Kiki kyowaayo eri gavumenti? Olowooza gavumenti mukadde kano ng'amasomero gagguddewo kiki ekiteekeddwa okukolebwa ku ground? No, we messed up. We should agree as a state. Tebayina nkola nnungamu yina kugobererwa oba okuyitamu okulaba nti abaana baffe bafuna education. Ababadde bakolawo b'ennyo sciences nga tulina n'obudde olwaleero simanyi wekijja kuba kuba obudde butono. They have to do practicals. Today emabega abaana no, it's not logical to call them back to go back home, but the only thing we can do is to say that the syllabus is enyigizaamu bagikontainingamu katini n'okulaba nti abasomesa babawa ebyo ebyetaagisa omuli omusaala omuli abasomesa okuba nti babeeramu mu lecture rooms. So that we tunaamala ekyo kati semesters oba terms ezijja zino ez'abasigadde ewaka
kwe tuna concluding because it's an experiment. Abasomesa abamu nga babivaako dde ebyobusomesa bagenda mu luno oluwanvu olwayotamanyiddwa ddiro lunaakoma abamu bagenda kuvuga booda abalala batandikawo mobile money kiosk abalala basala nviiri ate wali bavubi abadde afuna emitwalo 2 buli lunaku egitaliko okumubuuza lwaki abaana bavudde lwaki distinction zikendedde kati abo nabo okubazza ate nawo olutalo luli awo abamu babivuddeko. Kituufu nnyo minisitule erina okusoomozebwa kwamanyi nti n'abasomesa abamu nga bw'oyogedde baba babivuddeko naye nga nze way forward gye nabadde ngamba nti bano basome because we cannot have 2 candidate classes at Lego. Eyo yokka ye biggest bwe buzibu bwe tulabawo ate nga kyekigenda okwawombwa kati ali mu P6 alimu ne bano bayingenge ba stakeholders bano bakulembeze n'aba universities batuule wansi nabadde musanyufu nnyo nti Katerega yagenze wa speaker ino omutima ogukolera abantu naye awuliriza. She's a very good person naye kibiina kyabwe kirina entalo ne ministry bagitya ajja kusangamu obuzibu okutwala ebyo byonna byeyogedde birungi on paper era naye speaker abiyinza obiwulukanga naye ajja kusanga obuzibu okugenda mu ministry eyo abeeko byatereza nga speaker wa Uganda. So the way forward is we should now look at education, tulabe nti abaana bakola ebigezo, tulabe nti UNEB is involved, all the stakeholders should be involved. Abakulu b'amasomero so that we can have you see the problem of this government nti bayise ebintu nti namugwanya eyali kansala ekiboga omulesa abeere minister wa Kampala nga talina wadde n'urban development talina muwadde kalevo ka urban development ekizibu kya Uganda balaga nnyo banna Uganda nti okusoma tekulina makulu bagigabira be balowooza nti ono politics because politics prevails over in Uganda kubaya badikite but politics is governance politics is governance but we have to move hand in hand with the law. Okay. So teri yo society kulakulana nachi na politics yeka so but nandisobedde nti kati olaba nga Katerega ne batulange university no wangwe namulide vice chancellor ngagamba mubadde n'emyezi 3 tuition ye munana yagambe munana naye nga atefe wetuvayo ne twogera kakati ganzi yuli budget yaffe bagisuspendinga lwakwogera okitegeera iwe mwayogera kwensoga wetwayogera lulimu gwekufumirwe bakuba abaana emigo kuvoolo tetwadda mu kufuna kaseera yadde 10 naye nakati naye ngezo sente zibeera approved nembuza professor Nwange nti enkoko etalina amagye ebiika byenda byayo so kakati abazadde baba tebalina ssente bagende bette so oyina abakulembeze bwe bato talina meeting gye yatuddemu n'abakulembeze b'abayizi n'abikaminga ne position nega mubadde n'emyezi 8 nze zange mujja zireeta so bannaffe COVID is a natural disaster so ebyonjigiriza kintu kikulu nnyo naye kino kituwadde essomo nti Uganda tetuli prepared in disasters. Bogende Kasese wokka. We have a full ministry for that. Yeah, we have a ministry for disasters. Kasese landslide disaster Kachaburambuzi. But we lose Ugandans every year. The Kasese tekitufu ne front page amali regajireka oya Kasese. Abantu balina okufera ekyo kyo bakimanyi. Nenga minister wali awakala teri gwanga libera na minister of planning. Minister of planning ataina na peni mungalo. Ndiye gwanga lye tulimo banna. Muchala Fatuma. Message tulimo tujiyigiremu ngabe edits tulabentu moving gwanga. Muchala Fatuma, what is the way forward? Njaga kongereza ko wano ku byenjigiriza. Ebyenjigiriza ya bibula mu nsi. Tesobola kula. Lwakuba kalisaba nyonyo ekibiina kyenzigiramu nzigidde mu Jema Justice Forum yali yewandisa amanya abiri Justice Forum ne Jema kati nga Jema etegeeza jesooke yetegeeza justice then eddako etegeeza economic revitalization eddako education ndowooza olaba Jema kweriko kweyimiridde eddako morals eddako African unity naye kati ku byenjigiriza bino nti webibula mu ggwanga eggwanga of course terigenda kulaakulana and n'abazadde babadde tebakola mwono COVID nze kyensaba government at least abaana baleme kupayinga that tuition ne OTT nja mulemerako internet ekendeereko sente kale bazzeeyo tetusobola kubanga abaana tubataataganya ate babadde waka ate bazzeeyo ate babakomezaawo naye nze kyensaba government abaana abazadde nange ndi muzadde kennyini nti batuyamba at least tuition waba candidates bamukendeze sinakindi omugirawo ddala kuba abazadde babali tebakola
sente zennyini ziri mu gavumenti bwe bazimba ebizimbe bano bamirundi be bazimba ebizimbe mu covid ono imagine mu covid ono abantu banoonya kyakulya naye ne ozimba ekizimbe abayiwa material ku site bantu bali mu kuzimba anti wabalaba nga lockdown etandise batandikira ku ffe ne baggulawo garaging emmotoka zaabwe zifu ne baggulawo spare n'adiwe kati olaba by the way yeyo yennyini ensonga eyanzijayo okujja okuvuganya waliwo ebintu ebimu abasomesa bano baba undermininga nnyo ate ng'omulimu gw'amaanyi gwe bakoze kati olaba abazadde mu covid ono omuzadde yeetamiddwa omwana we naye omusomesa naye n'omusasa kati bye byebimu byenjagala okulwanako abasomesa bongebwa omusaala naye bwe bagamba abagenzi ne bafuna emirimu wawa bajja komawo nga bawulidde nti education system eteredde education system ekitongole ekitwala ebyenjigiriza babyogedde wano nti abangi balina paperwork muyitirivu naye action implementation batyo omukulu kale katusabe nti yenna gwe kikwatako yenna gwe kivunaanyizibwako ensonga zino azitwala ng'ez'omunnayuganda ekizibu ekiriwo nti oba oli awo ensonga ezisinga abantu baziteeka mu politics naye mulimu ensonga eziteetaaga kuteeka mu politics oba byabufuzi ng'ensonga zeetaaga kuyamba munnayuganda kubanga bye byetwalayira okukola bw'oba olayira okubeera omukulembeze ow'eggwanga lino ebintu by'olayira kukolera munnayuganda si kukolera kibiina katusuubire nti ensonga ezo zigenda bazigonjola tugende ku nsonga ya NUP omusango guno oguludde omusango guno nno gwayogeza bangi ogwama ensonga ezikolagana n'ekibiina NUP NURDP bintu bingi ebyali bijjanga bagamba nti ekibiina mwakitwala mu bukyamu ekibiina abaliko abakulembeze abaliko ffe tetukkiriziganya nabo ekibiina mwakikyusa kkala mwakikyusa akabonero kati omusango guno gyonna gibadde mu kooti naye nga kooti omusango guno yagugobye negamba nti byonna byonna bimwayogera byali bikyamu ekibiina kiri mu mateeka ekibiina kyawandiisibwa mu mateeka okukyusa akabonero tekannaba kukwatibwako gavumenti akabiina akabondo akatwala ekibiina kali mu mateeka kitegeeza ki eri judiciary mwami Katerega nti ekitongole ky'ebyobulamuzi kivuddeyo ne kiyimira ku magulu gaakyo ne kigamba nti nedda ga sinayogera ku judiciary kagambe bannayuganda byenjogedde ku education opinion yange ey'ebyobufuzi saagala bikyuke njogedde nga munnayuganda kati kanjogere nga munnakibiina wa National Unity Platform limbadde njogera nga munnayuganda omulala ekisooka nga munnakibiina era nga ayina manvuuli ey'okuvuganya okugenda mu lukiiko lwa Lord Mayor mu kibiina kyekimu ewaffe eri mu Bugalani mu Kawempe South ndi musanyufu kyakubiri twali tumanyi outcome esobola okukola kubanga legal procedures tezagobererwa si ffe tubadde mu kooti judicial system ya Uganda yebadde mu kooti tubadde twagala kulaba oba bagenda kuddamu beeyambule ng'abantu nga omulamuzi Stephen Kavuma n'abalala bwe bazze bayambula justice system ya Uganda njagala kwebaza ekitongole ekiramuzi n'okusingira ddala omulamuzi Sekana nti yayimiridde ku magulu ge n'asalawo obutaswaza kitongole kyakolera eri bannayuganda bino ndowooza birina bbeera nnomo nti omuntu bw'agenda mu kooti bw'atwalibwa mu kooti ddala ng'agenzeeyo mu bukyamu obanga bamwakiuzinze mu bukyamu nga National Unity Platform bwe babadde bagyakiuzinga mu bukyamu kiba kya bwenkanya nti judicial system yeyina otuwa amazima oba yeyina otuwa obwenkanya kino kyetwalabyeko ku luno kyetwandibadde tusabirira oba kyetulina okukolerera nga bannansi nga tulina systems ng'ezo zetusobola okulirayingako judicial system gwalabye bagambye omusango bagusambye bweru nga based on kyoyita technicalities oba ingredients nti technicalities nti tebagoberera na channels waliwo emisango gye twateekayo myaka ng'etaano emabega egya violence egy'okutukuba lwaki abantu basimba mugongo nga balonda nga gyateekebwayo bakadde baffe nga ffe tetunaweza na myaka ng'etaano emabega naye ng'egyo emisango teginnasalibwa naye ng'ogwo omusango gwamala ku shelves week 2 lwakuba gwabadde gwa byabufuzi politically motivated gwasaliddwa nze nga munnakibiina ndi musanyufu njagala okubiriza bannayuganda ddala abawagizi bannakibiina kya National Unity Platform ogenda mu maaso
n'okwongera okukkiriza n'okwongera okukola ebyo bye tulina okukola kubanga ffe twewaayo tubagamba ebintu tugenda bikola mu Lobadoba style naye ate mu ngeri enjawulo tujja genda mu maaso n'okunoonya amagezi wabula n'okwongera okubuusa ensi. Mwami Mirungi bw'otera okwogera ku bamafiya ku mulundi guno baayiseewo ekitongole ekiramuzi. Nakkiriza nti Pulezidenti Museveni bwe waba tewaliiwo baagala mmusuula munda. Ekyali tekiniko musango ogwo balina okuprovinga nti Bobi Wine yalondebwa mu bukyamu. Delegates conference yamulonda yaliyo mu mateeka. Yagiyita mu mateeka. Baalanga mu mawulire waliwo procedures ezigobererwa ng'ekibiina bakikyusa. Electoral Commission baginotifyinga. Kakati gw'okwata Kibalama gwe CDF omukutu omutadde under hostage is no a threat to national security, is politics part of the army. Ne Kibalama akabira omulamuzi I need my freedom. Toyina musango osanga affidavits ziri bbiri omuntu nazikola omulundi gumu omuntu y'omu mateeka bakugamba kasita omulamuzi atandika okubuuza ebibuuzo dduka buddusi kyoliko kikyamu kati bagenda kutandika okuleeta emisango egy'ekisiru Bobi Wine teyamera birevu Bobi Wine teyazala ku myaka 18 kuba egy'amagezi giweddeyo bakubye wa Museveni nze sikirabangako emyaka 35 nga gavumenti esobola kuzimba musango basajja mmwe muweeyo obuyinza mu mirembe go ge mazima bwe baba tebagala kubba mwami Museveni nga balooya betakyayina gavumenti omusango ogwo gwanseseza nnyo abantu bali bagutya nga n'abamusebo mu NUP batugamba zekanyendenga independent toyina judicial independent kuhu wano mwami Museveni mu biseera bya COVID ababaka bebe miliyoni 2 tayina na kwogera ku musango mu mateeka bye yayogera omulamuzi bye yakola mu ruling te center ababaka bazize nga maze okwogera eggulu limu report ya hamwe y'omusango principal judge yagibyeyo atambula naye akalakala nayo bino byansobedde omusango gwe report yabuze principal judge kubanga KK and company advocate ya munene omu ali related to the president omusango gwa DDP gwino musinga so yeyo judicial service gitulimo bali ku musango guno naye olowooza kitegeeza ki eri ekibiina kya NUP NUP yawangudde abalamuzi kati nabo bakitegedde bato bakolerera ggulu tewali wagenda kuyirawo mwami Museveni mubiri bino ebyabakavuma bakasalanga injunction nze bwe nategeera nti ebintu ebyo bifu basaba injunction ku activities za NUP omulamuzi n'agaana so inferior okujjayo legalities mu kulondebwa ko Bobi Wine wali toyina case Segona yakizanya bulungi he wanted to make the judge because what is the role of a judge you weigh evidence and take a decision katwabadde yagala weighing evidence cha taking judgment ku evidence etali reliable ngane Kibalama yennyini ali mu kooti akaba maziga yeyogerera kakati ogwo omusango gwakubye nnyo gavumenti Bobi Wine we muba mumutidde kwa omuntu asobola bakuba mateeka n'abakuba mu byobufuzi kakati kyetudda n'abakuba ne muziki buli kimwa kibakubye bakyusa mannya mbutinka bulwa kakati banne we tunadda kweyolefu we tunadda musajja mumutidde bwemuti so omusanga bannopo twasanyuse nnyo Nope is now a legal entity omanyi be baali batugambanga mamirundi muli mchala Fatuma ndoza musango ogwo omanyi wotandika gotatira kumaliriza musango Chamusai baba kunamiza mchala Fatuma guno musango gutegeeza ki ekisookera ddala saabategeeza mbu Jema ne Nope tulina alliance twatya omukago so it's our sister party tuli mabega wa Bobi Wine ekisookera ddala Bobi Wine we yayingira Nope bamu embracing ne bamuwa n'obuki abeere nga president wakyo buli kimu kirina emitendera kyakyo ekimya tekimala gakyuka just like that oba mu lunaku lumu kuba emitendera babadde bagiina bano abatwalayo omusango baloope obujulizi bwabuze oyogedde ku kyakkala Jeba ekoze eki yasookawo Nope Jema erina 3 colors erina red erina blue erina white fenga tetucomplainingangako mbu oba babbye egundi colors zaffe ndowooza olaba obutitizi obuli awo naye nze omusango nange nabasanyukiddeko nasanyuse nnyo nti Nuupu yawangudde omusango naye kyetusaba nga mwami Museveni aleme kyusaamu cause waliwo possibility kubanga omusango gwali menti okusalibwa was it Friday over ne gwongezebwayo kitegeeza ki waliwo akantu ntwawo ketutategeera fengaffe abalabi so kyetusaba kireme kukyuka muzeeyi aleme kutya kalulu president waffe tumuweeyo
ajje tumubuuze. Ensonga nyingi zetusobola okuba nti tukubaganyako ebirowoozo olwakadde kakkiriza tube nga tusiibulira ano obugambo obusembayo omwami Kateregga ng'osiibula abalabi ndakika ng'eno. Neeyanziza nnyo omukisa guno bavubuka bannange bakubiriza nti bwe tuba nga tulina space nga Quest TV wano nga batuyita abavubuka ne batuwa space okwogera ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga toyina nsonga lwaki ate weesibira ku mukutu omulala jangu tukube ekintu kino mu swaga bannakawempe mu ngeri ey'enjawulo ddala baganda bange mu Kawempe South 1 abali mu Bugalani abali mu Kigundu zone Bwayise bonna Bwayise 1 2 mbasaba n'obuwombeefu mundabiranga ddala akabonero kange Manvuuli Kateregga Julius munakisinde kya People Power n'ekibiina kya National. Nebaza management ya STV okutuwa obudde ne tujja wano ne tukubaganya ebirowoozo ne mukulu wange Kateregga ono ne muganda wange Hajati mwebale nnyo mwebalire ddala abavubuka abali eyo mwebereremu lino eggwanga lyammwe temugenda funayo ggwanga ddala musigale nga muwagira ebyo ebituufu ate mukuuma emirembe Nuupu nentumirako president w'abantu Bobi Wine naye atera okubeerayo eyo ng'alaba ku puroguramu zino ne TV eno mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukyala Fatuma okugamba obusembayo nga tumaliriza. Abalabi baffe abalungi mbasaba banaye mulonde Mubiru Fatuma tagenda baswaza kasukaali Mubiru Fatuma kasukaali a new brand of politics. Mugezeeko ku kipya mujema tubaddemu n'abantu nga Haji Kyanjo talina nziro tuyina Honorable Asuman Basari talina nziro tanaana kuwezaayo myaka 5 mu parliament kati nange be my mentors era ngenda bagoberera tukikube bulungi nnyo. Nze nsuubiza abalabi nti sigenda kubeera nga bano abajja ne babawaabo incentives obusukaali bukiki ky'obuntu nti obasikiriza mbu munnoneza kalula kange sikaggula mbakakasa naye kyensuubiza ate sigenda balima mbu ngenda kukola luno oluguudo nkole kiki naye nze kyensuubiza inshallah nga muntaddeyo ate nga mmanyi mugenda kunteekayo in my first 100 days ngenda kuteekayo bill mu parliament egenda okubanga ekola ki ewa abakyala n'abaana b'obuwala pads ez'obwereere. It's possible because tukirabyeko wano mu COVID nti gavumenti esobodde okuwa abantu masks ez'obwereere. STV tetubangako na ludda ffe kyetufa kiri kimu kulaba nti Munnayuganda embeera ze ziba zitambula bulungi saako n'ebitongole ebyenjawulo ebya gavumenti. Ffe buli omu tumwagaliza buwanguzi era buli omu tusuubira nti byonna birubira by'olina ekirungi nti buli omu alina ebirubira byakulabika nti balwanirira Munnayuganda okulabika nti embeera zikyuka. Obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde paka wano nga tumaliriza programu zenga bwe ndaba nze Ssekyungaasi tulabagane wiiki ejja olunaku lujja balwa Sunday ku ssaawa 12:45 paka ku ssaawa 1 ez'ekawungeezi. Haba Kasajja Kabaka Wangaale ayi Katonda akunkumire weraba.